Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muli mutyambala musizza kansule nti muli bulungi. Webale kwekumira ku Big Brother Zone. Tugoberere ku TikTok Big Brother Zone, tugoberere ku Facebook Big Brother Zone. Of course subscribinga, lekawo comment. Comment section nungi nnyo etutabaganye etuyambako. Nange ndi muntu musobola okugamba nti nedda ssebo Jamal ABCD eyo family. Naye Haji Ashraf Ssemwogerere oyo waffe tumuyina oli waddembe ogamba Haji tunyumize ku kino n'ogamba Haji naye omwaka guli njagala kumanya ebyaliwo, Haji njagala ombulire ku kino. Teeka mu comment section tujja kuba tujjayo gambe Haji nno omusajja agambye agala omunyumize ku kintu bweki soba nga neerabidde emboozi naye ggwe n'onzijukira ogamba Haji mugamba atunyumize ku mboozi eno byali bitya kubanga ye wabyasa byonna ebisinga myaka egyo ssebo nga waali ekyo tukyebaliza Katonda. Haji assalamu alaikum. Walaikum salaam wantullah. Abatulaba mbeebaza nnyo okubeera nti mutulaba, neebaza nnyo comments zammwe n'ebirala kuba nti mutwagala. Gamba ne munno ajja anyumirwe nga ebaddewo mu Uganda mu ggwanga lyo obaddewo mbaddewo emyaka 63. Nze kyasinze okunneewuunyisa twali twogera wali bapulezidenti si bazze ne bagenda ne bajja ne bagenda nga wooli ndaba nga ntegeera ate ng'otegeera okuva 71 bwe bajja kaani Obote 1 ebyo ebibadde awo byonna wadde omu ye yanneesibyeko yakanfugira emyaka 45 akwetunzeeko naye ekintu ekyo kikuluma kuba buli wokyogera buli okyogega mu myaka 45 nali kati alefe kati veeyo abatuzadde ku mwaka naliko Libya wa Gaddafi nali station manager ku Voice of Africa nengenda Libya nga bagiyita Alifat Hadde ngeno ndowooza January 26 eno nengendayo nendaba Libya ebintu byebakoze Gaddafi ebintu byakola Libya yabasimira amazzi abazimbidde amayumba naye munnange omuntu bw'omufuga omubiri gwekyawa naye neyeekyawa n'obwongo Gaddafi yakola ebyo byonna naye yagayogera nga bamukooye gwe lwaki balina obubakozesa obusungu obwo bwonna engeri gye bamukunula mu kipayipu y'amazzi ate nga Balibiya bannansi obwo obusungu nze bwe neeraliikirira kiyinza okutuuka ku President Museveni. Subhanallah, ekigambo kiyinza okutuuka ne ku Uganda, kiyinza okutuuka ku Uganda ekyali e Libya naye nga President yakireese kiri ewa gundi kubanga waliwo omuntu omu gwe bali babuuza Iraq omukazi baamubuuza nti njawulo ki eri wakati wa wali nga gundi waali ani Saddam waali kati nga Saddam bamuddeyo omukazi n'agamba nti Saddam yali mubi naye engeri gy'afugira ebbanga eddene kaakati omwana afuluma ku Saddam ng'otuma omwana omugaati n'agenda n'agukola ki n'agukima ng'omumanya ajja kudda naye bwe baamuggyako ng'omwana bw'akima omugaati tomanya anadda ajja kudda bomu etulike mugongo agifiiremu kati byebyo nange bye neeraliikira kiyinza okutuuka ku nsi yaffe tulikyawa buli omu akola kikye abantu bakooye ate tugamba bantu tukooye nze nkooye nange nakoowa nange ndi mukoowu so ensi ey'ekika ekyo abantu nga banyiize naye waliwo atakooye emyaka mingi ndowooza waliwo nti atakooye nga akooye naye ng'afunamu abaagala agira abeerawo ayongera oli ayongera ofunamu naye ati abo be batono kati kibi kubanga abangi bakaaba nabadde envuga olugendo lwaffe oluguudo luli navugangawo emitwalo mu Kapolima akatanyo nga nvugawo emitwalo 6 nakaseke nengena nenkomawo kati mu TX
nga nvugayo emitwalo 10 kati nvugayo emitwalo 16 pulimo eyali ey'emitwalo 6 bw'oba togitadde emitwalo 10 osobola genda nakaseke n'oweyange wangendako nekabonge mu kibuga muno saatavuga nnyo motoka kubanga ngenda wala nengera n'okutambula kuno kiba kiyamba naye kati okugenda wano mu kibuga okukakana ngo oli mitwalo 8 wetuludde olaba kantu lulinga obwo katunulako kali waggulu naye ogenda okulaba nga katala kaase nnyo naye nowakanzira awaka kati nnyo nga kinaba kugenda wali mu sekembe kiki kitulowooza ekisinza okulemesaawo omusajja ono mu bukulembeze emyaka 45 kiki kyatakoze oba kyatafunye kyetwandigenze ne generation ye erimu ekyo bonna abafuzi nga baali mu generation ya President Museveni balemerako kikyote abakulembeze abamawanga amalala nakyo mwekiri bino ebya Gen Z ebyo era tetunafuna nnyo omukulembeze wa Gen Z ngira oluusi ate nenziramu ki nti olaba osanga Ibrahim Traore ayinza okuwaayo ki kubanga waki akoze bingi wa Gen Z naye abo abajja Afra World War II tusuubire nti Ibrahim Traore singa emyaka gina gwakasobola okera ku makyagatiwaayo nagamba nti olaba ne Papa yalwako John Paul so generation yaabwe eyo kebeere mu ddiini yaffe y'obusiraamu ogiraba eremerako eremerawo tebagala kusimbula so kiri kirwadde kibalimu sijja kukiyita anti kyenvudde nkiyita kiri genetic kibalimu kakati bwaba bano ate omuntu naye yeetulabula naye nga nziza emisango mingi bwe naavaawo tebansibe President Museveni ayinza okuba kiti ekyo teri atakitya tebakwata kiruba nti omusajja amukwata n'asooka amuteeka munda nibakwata mu baraka bakwata mu baraka naye yalina amaanyi so tekiriiko nti gundi kikankamu naye basobola kale security eyo emukola awulira ali insecure singa abaata awulira nga essaawa gyonna bamugamba ICC mweta liitule Kenyatta yawaayo omu ku batonotono mu mawanga gaffe mu Africa era n'akola ki ne Kenya ndowooza eri gundi biiti bodabeebo olutono simwesize kutegeera enkyanga akwata mu constitution egamba bizibu